Ettaka lino lisangibwa ku byalo bisatu okuli Ngondwe, Busamba, Kinnyika ne Kanziro mu ggombolola y'e Namayumba ewakiso nga liwezaako yika. Lukumi bibiri nga lyali lya mugenzi Gabriel Lubajja. Enkana ku ttaka lino zaali zimaze ebbanga ekyasula RDC w'ewakiso Justin Mbabazi ne Minisita w'ebyettaka Judith Naule Nabakooba. Okugenda ne bawa ebbanga lya myezi ena abafamire bano okubatwalira ebyapa ebiri ku ttaka lino. Kyokka ab'oludda olumu ne batwala ekyapa kyabwe ate abalala ne balemererwa. Okirina ekyapa within a week tujja kuba tusalawo ekituufu. Ono yalagira akakiiko akalwanyisa obuli bw'enguzi mu maka g'obwa pulezidenti okunoonyereza era alipoota gye kaakola n'eraga nga bw'atali kyapa kyakubiri ku ttaka lino olwa bafamire abaali bawadde minisita ekyapa ekyabwe ne kibaddizibwa era kino kyawaliriza abafamire abalala okugula ku bannaabwe omusango ng'olunaku olw'eggulo. Kooti yagobye omusango guno olw'oludda olwabi okulemererwa okulaga kooti obujulizi omusango ogwawaabwa. Omusango gwagobeddwa mu kkooti gwe gwatuwaabira nti kubanga twali ba administrator mu bukyamu. Pamulungi Josephine ne Namusoke Teddy abazzukulu be bawaabira Semitala Richard ne Segantebuka Euterias okufuna obuvunaanyizibwa okuddukanya ettaka ly'omugenzi mu lukujjukujju n'omusango omulala nga bawakanya engabanya y'ebintu by'omugenzi. So nga ate mu kugabanya twagabanya baana baani bagabudde eri lubajja. So si muzzukulu yali muzzukulu. Emisango ekkooti gijjo yagigobye kitegeeza nti ffe batuufu. Abawangudde omusango guno basiimye RDC ne ministers akakakiiko akalwanyisa obuli bw'enguzi obutabeera na kyekubiira nga kino kkooti kye yagoberedde. Naddala ku RDC najja era maama RDC nkwebaza nnyo Justin Mbabazi ow'ewakiso minisita Nabakooba naye najja minisita be yalagira abatuufu okuba n'ekyapa ne kkooti yabakakasizza nti be batuufu. Okusinziira ku bano kkooti ebakkiriza okugabanya ettaka lino eri abateekeddwa okulifunako. Bakkirize bagabanire ku mugabo gwa jjajja waabwe gwe yagabana. Abatuuze b'e Bukundugulu Gomba batabukidde munnaabwe Sulaiman Kalungi amanyiddwa nga Sula Kayindi olw'okubayigganya ku bibanja byabwe. Ettaka lino liwezaako obunene bwa yika 716 nga kigambibwa nti liriko ebyapa bisatu. Tatulaga nga gwe yaguza ttaka. Abamu ku bantu abeekokkodde ye Namukadde Hadija Kikadde bagamba nti ebiragiro byonna minisita w'ebyettaka byaleka awadde Kalungi yabiziimuula. Ngamba tosimbangawo emmwanyi wano w'enkuma, tosimbangawo ekitooke. Minisita Mayinja bw'anaasituka, minisita Nabbanja bw'anaasituka nga zeru akabula soke, nga zeru agomba okujja tuyamba, tujja kuyambibwa. Soka twete butaye yamuguza ettaka. Ekibanja kyaffe yakitwalira ku mitwalo ebiri. Batuuzizzaawo olukiiko olwetabyemu RDC Harriet Nakamya era ng'asoose kulambuzibwa ttaka lino. RDC alagidde akakiiko okunoonyereza ku byakalitunse yasayiddwa. Kesi ey'okutema emiti eyo kesi njagala egende wa state kubanga eyo kesi serious damage. Kyokka waliwo aze n'ebiwandiiko ebiraga nti ettaka Kalungi lyakaanira lya Bwakabaka. Ensonga ttaka lya Kabaka twalidde Mmengo. Abantu baliredde okuwa obusuulu. Kalungi abuulidde olukiiko ng'ettaka bwe liri erirye nga bwe bamuŋoola. Bwe yajja, minisita bwe yajja, yateekawo status quo mu kifo kino kyonna okuba wano paka ki. Naye abantu bano beefudde n'empulezizibi. RDC asazizzaamu endagaano Kalungi ze yakola n'abakadde. Waliwo abateesa ne Muyindi ne bakola endagaano. Ezo zijja kuziyimirira mu sijja kuzikkiriza. Kiza wire, na yuda na miyalo wakusakide guye lino, kuruwa Bukedde TV. Kuna.